Wako mwami chamale mirundi. Nyakogera mu Luganda kubanga abasinga bawulira Luganda batawulira Luganda mujja kunsonyiwa mu katono. Bamaze okunyanjula bampita Lusina Kyobe nga nze akulira abakozi mu Uganda era nga nze Secretariat Cabinet. Nyakogera mu biti bibiri. Ekisooka nyakogera nga eyakozesaako Tamale mirundi. Mukimanyi mulungi nti naliko State House Controller emyaka egisukka mu kumi. Era mukimanyi mulungi nti Tamale mirundi yakolanga Press Secretary kwa President okumala emyaka egisukka mu kumi. Kale n'olw'ensonga eyo twakola awamu n'omwami Tamale mirundi. Era njagala okwogera okubabuulira nti Tamale mirundi yali mukozi mulungi nnyo, yali mukozi ow'eggonjebwa era yakola emirimu gye mulungi nnyo era yasiimibwa nnyo Pulezidenti Museveni. Era y'ensonga lwaki ku ssaawa eno mulaba nti State House eri ku ntikko mu kuteekateeka okuziikwa kwa Tamale mirundi. Ebbanga Tamale mirundi lyeyakolanga Press Secretary lyali ebbanga bwe twalina opposition eyali enkambwe ennyo emyaka egyo. Era nga opposition yayogeranga ebintu bingi. Omulimu gwa Tamale mirundi gwali omulimu ogw'okuba ng'ayogerera ofiisi ya State House era ng'ayogerera ne President. Era omulimu ogwo yagukola mu kiseera ekyo n'amatiza buli muntu gye yali. Era nsuubira nti emirimu gye yakola n'ebigambo bye yayogera mu kiseera ekyo bye byamuviirako ettutumu ery'amaanyi ng'amaze okuva mu State House n'asobola okweyongera ng'ali ku mikutu emingi gye yayogererako ebigambo ebingi bye yayogeranga bye sijja kuddamu ku ssaawa eno. Era omwami Tamale mirundi ng'avudde ku bwa Press Secretary yaweebwa ekifo ekya Special Presidential Advisor ku Media Affairs. Ekyo mukimanyi bulungi yakyogeranga yekennyini nga mulamu. Omulimu ogwo teyagusanyukira ye nga mwami Tamale mirundi naye ng'omulimu ogwo gwamuweebwa era afudde nga Special Presidential Advisor ng'era asasula omusaala. N'olwekyo abadde mukozi waffe. So ye type ey'okubiri gye njagala okwogerako abadde mukozi wa gavumenti. Kale n'olwekyo era mbadde mukulira nga nze omukozi wa gavumenti. Bw'owulira olina ekikutabudde yayo akatambi ka Tamale owulirizeeko ojja kusanyuka. Tamale yali muntu atasangikasangika kubanga bwe yayogeranga ebintu actually nga yeboogedde nga toyinza kumanya wa Tamale waagwa. Omuzungu yandikiise omuntu owa contrast. Mwena be muba mwafollowinga nga bye yayogera ayinza wamulabanga nti ayambadde sakule era nga musajja mukatuliki naye ate nga bw'aba ayogera ojja kumulaba nga ate ayogera ku byobuwangwa. Wamulabanga ng'avuma gundi olwaleero naye ate ng'enkeera ajja kwana omuntu oyo gwabadde avuma olwaleero. Tamale yali muntu asaba mangu ekisonyiwo. Bwe yakubuukiranga olwaleero n'omukubiraho akasimu n'omugamba Tamale ekyo wakoze ki nga mwangu nnyo wakwenenya n'adda mu layini. Era Tamale tujja musaalirwa nnyo mu Uganda kubanga njagala kugamba nti nandimuyise jjajja waba journalist yava wano mulabyewo wonna from a humble beginning naye olw'amagezi ge n'okusoma kwe yasobola okulinnya n'atuuka ne mu ofiisi ey'obwa Pulezidenti gye yakolera era n'akola emirimu egimutu.
okutuuka ku ssaawa ya leero etukuŋŋaanyiza wano. Kale n'olw'ensonga eyo tujja musaalirwa nnyo era eddibu lyaleseewo sirowooza nti lisobola okuddizibwawo. Tujja kukuwulira bubi nnyo okumala ebbanga naye tuyinamu essuubi nti mu baana ndabamu omwana agezaako okuba ng'ayingira mu bigere ebyo ebinene. Era mbasaba mwenna abali wano mukwatirire omwana oyo omuto temumanya tulimala netujjamu taamala emirundi omulala ow'okubiri. Era ndowooza mumusasudde akuba tubadde tumuwulira yabadde ayogerako. Nkakasa ku kyakasente ko tekabadde emunya okusaaga bwekabaayo akasente ndowoozako bajja kufa muwa. Njagala okwongera okusaasira abatuuze b'ekitundu kino Kalagala. Tuviiriddwako Tamale omwana wammwe, Tamale brand ambassador wa Kyotera agenze, naye tukkiririza nnyo mu bingi kwebyo byabadde ayogera naddala mu nsonga z'obukulembeze. Tumwebaza Mukama eyamutuwa amututte kati musabire amutambuze bulungi ate obulamu obupya bwatandise. Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Abazukulu ekimuli kya jenero.